chechiko wa chetuba deko uruwarero echama ana okweba za abazade atinga wakuza unokweba za katonda wakuze miaka jamu doi mkuru echigambecho bacho girako nilagamba nti webare webare akumalake bibyo wabili kasera akweba za nebi bade bisigadde mu nsawo nebivaamu abazinyi bade bazina wano nebeyongera okuzina nempata mu nsawo nga ziweddemu kubanga bakoze bulungi abaana abaana tuliga okwebaza okwebaza bakadde baffe obutabala byonnaku mukadde mwebaze nga bulijjo kubanga yakuteeka ku nsi ye katonda w'oku nsi nze neewuunyiza nnyo Father Samakula okumpita okunebaza mu lujjudde wano ensi yonna neetegeera nti nange nina kyenakola mu bulamu bwe sikyo ekintu ekya bulijjo era sikifunangako sirina nina mwana yali anneebaziza mu lujjudde n'olwekyo tuyige okwebaza twebaze katonda bulijjo ate twebaze bakadde baffe waliwo olumu embeera lwebeera enzibu omuzadde n'alemererwa omwana n'amusuula omwana bw'amusuula nga tamusse nga tamutuze kubanga abamu babayiwako amafuta ne babookya naye bw'aba yakusuula ku kasasiro n'akuleka awo naye nga bw'atunula emabega n'agamba nti mukama nyamba wabeewa amulaba amugye mu kasasiro amutwale amuyambe oyo naye omuzadde omwebaza kubanga yandisobodde okukola ekirala ekyokukola ki ekyokukutta omwana omuto sikizibu nnyo okumutta naye abaakutadde kasasiro omwebaza era bw'okizuula oluvannyuma nti nze ndi wa kasasiro akasasiro siteeka akuzaala waliwo omukazi eyakuzaala tandika okumunoonya ogenda ofukamire nga kansala waffe bwafukamidde neyeebaza abazadde n'olwekyo Father Jude tukwebaza nnyo okulaba nti walowoozeza ekintu ky'okuyita bakadde baffe wano okubeebaza mu lujjudde ebigambo tuleme byogerera ku ntaana mu butuufu ngenda neerowooza nga ŋŋamba nti alina kyagala okuŋŋamba akiŋŋambe nze bwe nfa nga njagala kunziika buziisi saagala sipiiki bitumalira obudde abantu ne boogerera bitaliimu nsa oli yafudde dda bazze kumuziika buli eyazze okumuziika ajja n'ekimuleeta amanyi lwakyajja sipiiki ne zibanga sipiiki mu kifoaza ebirungi byonna by'otukoledde naddala by'okoze mu bulamu bw'abajaguza bano abaliwo abasatu nga tukusaba oyongera okubawa emikisa mingi n'ekijjulo kino ky'ogenda otugabula ekisembayo ekya keeki kitwongeremu okwagala n'okwagalana nga bwe tugenda okigabanako tukikusaba nga tuyita mu Kristo Mukama waffe.